Wasizo tia omlunji ampuliliza wabali kwe kumira ku Project Media TV kwe atana bako subscribing angena maso chukule mwangu nyo tusobolo kuongira yo ama uli kafag entertainment sakunanga kwa sports ya sangi ku Project Media .com wale ama uli li ama lunji atela manyuvenye ugota sanye kule wikanti ugena maso osuwe njagalo kuhuzako weyo najo sinzulo kule wikanti otuliza yonajo we kumite jevali kojo tusako engalo enchayo na kuuraliro njagalo kugamba ntino oluta oluvuganya government iruvudeyo netusaba America egende maso natera no kusako evombo kuwanto obako banna Uganda abasinga abenjawulo abagenda maso nokulabika nti offices zebabera mu babiranga abivagambye nti kati mugende mulie obulyake mugende ekwanga mulisule mukati abaga mugende mutandika okulabika nti omuna Uganda momukuba emigo singa muba mumusanze mukulugundo singa abako muntu gwawerekedde mugende maso mutandike okutulugunya obulambwa banna Uganda bwati ompunga bwagize maso nategeza na gamba nti banange tubegayiridde US tubagayiridde mufeyo musobola okulabika nti nti muyamba oba muyamba banna Uganda basobola okulabika nga obulambwa bwe bugenda maso kubanga tukoye okulabika nti abantu abamu baba wa offices ne batandika okugenda maso n'okuzonoona nga bagenda mu maso nga balya obulyake batulugunya abantu bakuba abantu emigo avuddeyo nategeza nti bangi nnyo abakyasigaddeyo ng'ozijeeko Kandiho ono juzi gwe nabatuusaako owa Chief of Military Intelligence yagenze maaso ye Mpuuga nategeza n'agamba nti bangi bakyaliyo mu offices eyo US eyina okuvaayo nabo ne basaako evumbo baleme kulabika nti natera bamera ebiwawaatiro ebingi ennyo bwato n'agamba bangi abakola efujjo mu biseera ebyokulonda ndanga okulonda tekunatandika atera n'oluvannyuma lw'okulonda nategeza n'agamba nti bangi nnyonyo n'olwekyo basabye US eveyo esobole okulabikanga etekako evumbo abantu abasinga wa abali mu ofiisi nga bazono na bangi nnyonyo bakyaliyo ng'oggyeko Kandiho ono nakutegeza ne kugamba nti yadda mu US n'agamba tebimukwatako ebyokumusaako evumbo ate ye nategeza n'agamba nti agenda kubeera mu ggwanga lya Uganda bila kula ikanti ya tambla agenda gena maso akwasaganye ensonga ze ngawe zina okubeera mu ggwanga lya Uganda n'olw'ensonga eyo nategeza US tagenda maso n'okula bikanti aje kuyataina kyajagaza kubanga era taina kyemukolako bwatyo era nagenda maso nakakasa n'agamba ebintu ebamugamba birimu politics birimu ebyobufuzi nazala nakakasa nti Bobi Wine n'abantu bebamuwalana olw'ebintu ebirungi byagenda maso n'okulera ggwanga lya Uganda atenga US yaveni tegeza abagenze maso n'okulabika nti batyobola eddembe ly'obuntu eryobwebange abantu babakola ebintu ebitasaanidde bingi ng'okubakuba okubatulugunya abantu bagenda mu malwaliro nka okwekyokulabirako bagenda mu ddwaliro malwaliro tegali mu ddagala abakyala abalina embuto bafa oluusi nga tebabayambye lwa ddagala abasawo tebamala amasomero gali awo gali matankane bannanga ebintu bingi nnyonyo bagenze maaso n'okulabika nti bakola banna Uganda era ne babamalako eddembe lyabwe n'olw'ensonga eyo ye akulira oludda oluvuganya gavumenti ssaako n'abantu abalala abakulira abakwasaganya ensonga zino ez'oludda oluvuganya gavumenti bafuddeyo ne bategeeza nti US eveyo esobola okulabika nti nate egambako n'abalala bakyaliyo bangi ng'oggyeko Kandiho nja kuba natera nkwongerayo amawulire gafe aga entertainment sakunaga sports gasange ku projourn media.com wali amawulire amalungi amanyuvu ennyo kankomewo.